Mukyala Kakooza Lawrence omwami eyali akolera UK ne mumupangira okumutta nafa mu nfe y'obulumi njagala kukugamba ebigambo bino oyinza okulowooza tuli mu kusaaga Mukyala Kakooza Lawrence mwami Kakooza mwamutta mu bulumi obw'ekitalo ne mumukola ke emikolo Kakooza Lawrence babadde babagamba nti afiira mu bitundu ebye Kapucholwa njagala omukulu owolubuto olunene eyayogera mu kufa kwa Kakooza Lawrence oveyo omukulu ono kamusike bulungi waliwo owolubuto oyo owolubuto mu kufa kwa Kakooza wakulimu Kakooza Lawrence yatibwa atya nga bwe nsize mbagamba omukyalo ono gwe mwalaba yasoka n'amanya famire ya Kakooza najja n'abalimbalimba nti agenda babeererawo nga Kakooza bwe yali ababeererawo omukyalo ono Kakooza Lawrence munnange baamutuga butuzi bwe bamala okutuga Kakooza Lawrence abakulu bali bakwataganye ne Eplus Funeral Management ne bagiwa sente ne bagigamba ogenda kujja mu kifo bw'ekiti ne bw'ekiti ne bafuna abasajja abayambala obwambalo bulinga obwa bbulu nabo baaliwo Kakooza Lawrence bwe bamala okumutuga nga bamusayiningisa n'endagaano n'ebintu eby'enjawulo ku mpisto abakulu bano ne bakwata omulambo gwa Kakooza Lawrence ne bagusuula mu mazzi mu bitundu ebye Kapucholwa bwe bamala okusuula omulambo gwa Kakooza Lawrence mu mazzi omukyalo ono n'akubira oyo w'olubuto n'amugamba mission ewedde wefuula avudde Kampala ojje n'afuna munne ne bafuna emmotoka ne bavuga bukubirire ne boolekera ebitundu ebye Kapucholwa Kakooza Lawrence omukyalo ono yatiddemu era atandise okupipira kubanga bamubuuza ebibuuzo bamugamba ogamba yali agenze taasa mwana gwe wali luddawa ekyokubiri omwali ku lyato omwana okubbira kiri lwaki taata ye nga ye yatuuka ekiseera nabbira gwe yali agenze okunona n'atabbira ebigambo byonna omukyalo ono bye yayogera mu kufa byali biteeketeeke era akulaga mu Buganda wano bwe bafiiriddwa omwami emiranga abantu gye baakuba nga batuusizza omulambo ne bakaaba ng'omukyala yatunula ati ataddeko gaalubindi n'atuuka mu mbeera nakamwenteko oyo n'atuula katebe ku mulambo gwa bbaawo mukyala gwe njagala ba famire ya Kakooza ali mu kubabuzaabuza mbu Kakooza yamuleka n'abaana bataano abaana abaayogera mu lumbaawo yajja nabo mu ddya Kakooza Lawrence abaana be waliwo abali ebbali waliwo omukyala ali mu UK yamulekera abaana n'omwana mu mukebere asembayo last born owono nakamwenteke ayinza okuba si wa Kakooza omukyalo ono alina omusajja omunyalwanda eyabadde mu lukwe olw'okuggyawo Kakooza ne ku by'ettaka bye nabagamba mu bitundu ebyeyo mu kyalo era njagala okubategeeza bangi abafamire bwe mutaazuuke kulwanirira bulamu bwa Kakooza muba mulimba mukyala gwe nja kugamba ebigambo bino kati kankwambule mukyala gwe wali ogenda kutta Kakooza nga Kakooza yakajja wano nga mupulaanizo muttira mu hoteri emu wali omugambi asule ebulenga mu hoteri emu n'olabanga eddambo ligenda kufuukira eddambo era Kakooza n'omuwa obutwa ekyasooka ku mbaga nga toyagala yadde akusemberera bamugatta ekyokunya ekyokulya ng'olowooza obutwa obwo naawe buyinza okuddira walaba ekyobutwa ng'ayinza okitegeera n'awona ekiro embaga lweggwa n'ogambo bamupangira abatemu bamutte naye omu ku mikwano gye babadde aweereza ssente
ne bagamba tugende kwa ne muni. Nja kubuza gwe best man y'olubuto. Waliruddawa kwa ne muni. Waliruddawa. Okimanyi nga Kakooza mumaze okumutta mwavuga omulambo. Ne mukutwala mu bitundu ebimu enakasongola ku basawo abaganda. Ne mukukolerako emikolo. Kakooza Lawrence njagala basikulu omulambo gwe. Bwabanga ina amatu. Ekyokubiri. Amabere ga Kakooza bwabanga ina. Katongole nva ku kitimba. Mumira sana funfa kuinda teti. Mwatu alo omulambo gwa Kakooza mchala gwa mnyamulenge na mtu omwana w'abantu. Ne mumutu wala enaka songola mubasawo abechi nansi. Ne mumusala kama tu. Amabere n'obusajja bwe. Musiriso muzimu. Era na ba family mubawunike. Era ne mutakomoko kujogo. Bantu mwe. Ne mugenda ne mufuna funa service ya mwe omulambo maguleta musawa ze mwagala bwe mutu so omulambo temwakiriza ba family kulaba ku mulambo gwa mwana wabwe embugo bazalira ko batye magombe ne mugamba musitege ku kesi temufayo mwajja mu maso mwesibira ne mugamba amazi ga mufumbye. Era nja kubuza mchala Kakooza. Mugamba sawa 12. Neda chika 5. Kakooza lwe yagwa mazi. Kumacha sawa 2. Mwali mulabi omulambo. Era mazi chaga mawavu. Bukuku kibwe mwakoze so kufuna omulambo. Eche unyisa. Omuchalo one bya mugaga bya Kakooza bya amanyi. Chakubiri. Bamu basente nyinchi. Bagenzo chizula nti Kakooza wamalile mbaga agenda babuza na sindika nga sede sino ziruwa. Na sindika sede sino ziruwa. Mumukoze mwamaka abadde musajja omusanyufu nga ne bwamugamba agamba it's fine tujja kikolako. Essaawa zino obadde mubasajja abeesefu singa mwegadanga. Kino kiwasasudde omwana w'abandi. Omusajja omuto. Omusajja yakoledde sente ze munaku wallahi billahi tugenda kulemera ko mukyala gwe. Polisi mubijjemu omusanyo. Tegedde baba bagala bachoja mumiro. Twagala alipota. Kunfa ya Kakooza. Eche unyisa. Omukyala oyo mumulaba okwekaza kwe. Lwebasika bawe teyasulawo. Kubanga abafamire batandika okubuuza ebibuuzo. N'olinyirawo nodde Kampala. Ne mwegadanga ne ba mafia. Opulaninga okugenda UK okulondoola ebyobugagga bya bbaawo. Era watidde dda oyagala kufuluma ggwanga. Okimanyi bategedde watta Kakooza. Oyagala kufuluma ggwanga. Sinakini nategezeddwako ayise Kenya. Era njagala obategeeza omusajja oyo w'olubuto. Oyo w'olubuto eyefuula mbu bamukubira essimu ne yekaabya obuziga. Mission ya girimu etta Kakooza. Kakooza tagenda kwefiiranga wendi. Kakooza tagenda kwefiiranga wendi. Njagala okubategeeza bana Uganda. Omukyalo oyo munyamulenge munyarwanda pyuwa. Era Kakooza bamutuga ne bamunyika mu mazzi. Sajja kyatumutta kyaki. Omusajja n'omulimba olw'okuba olina omutima gw'ekinyarwanda. Omunyarwanda bw'asala waakola buli kimu. Omusajja n'aleeta abayimbi bonna n'akolera embaga matiri bonna. Wallahi ng'omasikinga bumasikinzi. Netogenda kweyagalira mwana muwala mu nsi muno n'obwana bwo bw'ozadde obwo. Ensegenda butulisa bugweo. Eo nakwe numa mumina sanafu. Esanyo omusajja lyalaga kumbaga. Na kulisa keke. Ngotula mchamu linge mbizize senke. Na yenkugamba mchala gwe. Insawaba na bali ku TikTok. Mumperezo baka buno. Akantu kanuke ngendo kuogira. Mchala gwe watta Kakooza Lawrence. Ne mumutuga ne mumuteka mazzi.
byonna byokoze ne byoli mukolo okufuluma eggwanga tubategeeza tetugenda kusirika. Twagala obwenkanya eri famire ya Kakooza. Gwe omusajja w'olubuto ne ttiimu yammwe ebyobugagga bya Kakooza mwagala byeddiza. Ne bannabyabufuzi olw'ekifo kyali yagala okwegwanyiza mu bitundu ebyamawokota South byonna bye muliwo tubimanyi. Mujja kuleeta diversions omukyalo olw'okuba yagambye okusirisa buli omu tekigenda kukola. Era tubagamba bafamire musabe postmortem report ng'ennaku tezinnagenda omulambo gwa Kakooza guveeyo muguggyeyo. Mukebere sente yali aziina mujja kudda muziike. Bagano balaga omulambo. Ku mulambo ogwo amatu tegaliiko, amabere tegaliiko, obusajja bwe tebuliiko. Baamu mukisalirako nakasongola ku musawo omuganda omu gye baalaga omukyalo oyo nga kwali n'amuwunika n'amukola buli kimu ebikolwa eby'ekisiru. Kati bwe munaasirika nga tubabulidde information eno eriddadire mugenda kuba mutukoze bubi.